Si quand tu nous lis là, un seul est faux, ma. Un seul est faux, ma. On a dit ni loi ma. Jaki gatako. Un seul est faux, bilisoka. Jagatako, ba, n'est pas. Zoka, okugeza. Emuzi. Emuzi. Emboko. Ogatako ba na pas zoka. Empale. Empeja. Empeta. Wekende se wadu wani kundimiruo. Njimia ne muno. Mkule yomu chimbagani. Nebi kambo chimi wadu wani ika. Wina kuwandi ikila. Empale. Nachi wandi kabuwa ito. Empale. Siri fupa. Teso wala kule mero na chinyindwa. Na. Na kule mero na chinyindwa ni. Ma. Na gamba. Embuzi. Na, kesho wala kule mbela msiri fupa. Nolecho wala mwikende lisa. Ngoani ika enyikutezo. Tuganiti. Ma, ugatako msiri fuziri bilizo uka. Ba, ne pa. Nashinyinwa na. Nashinyinwa na. Oro. Tujia kuwa, nga tujika tako, insirifu, izisigate, uja gatako, sa, usobolo gatako, ka, usobolo gatako, ta, usobolo gatako, tuka niti, na, usobolo gatako, insirifu, ezo, usobolo gatako, da, Sobolo gatako, fa, sobolo gatako, sobolo gatako, dia. Nenga ate, tuja kulaba, enyu kute ezo. Ezo zo, tuja silaba, ulufanyima, tizo. Tizikule mewa, nasi nyindwa, na, uba, ma. Wengine kutumia ngosa yenyukutezo na chinyigwa ma oba na. Singa ma oba na. Ma oba na. Ojigatako ensirifu yonna. Ojigatako ensirifu yonna. Ma oba na. Singa ojigatako ensirifu yonna. Ku mukono ogwa kkono tokkirizibwa kuteeka yomperezi bbiri. Tugambye V stands for a vowel. C stands for a consonant. Mwesaza mwa kontekeza. Njaga la kenye kutemu. Singa. Ma. Uwa na. Uwoka seke nsirifu yon na. Eto kizwa kuandika yompele sibi. Uye chikambo. Entumi. Entumi. Sima yon mwanyi entumi. Neu kuwa wanga ulwa ndenga. Ukuwa talubuto. Luzimba. E chikambo chino. Entumbi mkuchatula chandibadne chimpa uu eyoku vili wano wanga chimu angaya na ye siso wala kuteka uu ya kubi kumanga na chinyindua ma nga seko ba ensimbi ensimbi mshikambe chumu wano nalibadne nyongela uu eyoku vili Na yeno ninayo ma nanga seko ba entondo wanonani wadde nteka wo o eyo kubiri na ye teka ingamba kuno wembanga kuna chinyindwa nga seke nsirifu endala wano siteka wo mperezi ndala nolecho wekenderezi engeri jo wandikamu Ebigambo byo.
Tuina nasi nyendoa nya twagambye eyo tujibala nga enyukuta emu okugeza singa mpandika ekigambo ennyama ennyama ennyonta ennyonta abanyanya abanyanya tujibalanga enyukuta emu tuli ku mpandiika entongole oba gye tuyise standard orthography owandiika ty olulimi oluganda tulina ensirifu ezo la ne ra enyukuta eno tugirina naye ndowooza mugiwulyamu mu bannaffe nnyo ab'emmanga eyo be baseereza rarara eyaffe bankalu la ebankalu tulikozesa ddi mu luganda tetulina kigambo kyonna nga kitandisa ennyukuta eyo edda waliwo ekigambo kyabanga lubaga baalinga bakiwandiika mu bukya ekigambo ekituufu kyandiba ne kiwandiikibwa lubaga kyekigambo ekituufu ekyo kino kiba kitya mu luganda tetulina kigambo kyonna nga kitandisa ennyukuta ra bangi nnyo mu mpandiika beebuuza ddi lwenzuula emu ku zino ddi nnyukuta ki gyennyina okukozesa nsobola okuwandiika nti linnyo naye ne mpandiika erinnyo olyamu yeebuuza lwaki nkyusizza ennyukuta eno ebadde la nengifuula ra etteeka likugamba singa oba nebbereezi a o u nnyukuta ki gyolina okuzzaako omanyi ogenda kuzzaako nyukuta la ntegeeza ku mukono gwo ogwa kkono singa empeereza ebeera nebeera a o u ogenda kuzzaako ensirifu eya la naye singa obeera n'empeerezi e yi ekitegeeza kiba kitegeeza nti ensirifu gy'ogenda okuzzaako egenda kuba ra kuba ebyokulabirako singa ngamba nti o mu wa ekitegeeza ano ninawo a butereevu ono ngenda kuteeka waani ra singa ngamba n'ekigambo o mu ono ninawo wu tegeeza ngenda kuteeka waani la omuliro singa ngamba n'ekigambo o ku su ninawo wu ngenda kuteeka waani la okusula wegendereze ng'owandiika tunuulira ddirwe empandiika la ddirwe empandiika ra tunuulire ensirifu yaffe tuginoonya ddi tugambye nti ku mukono gwe ogwa kkono wabayo empeerezi e oba yi butereevu kijja kwetaagisa okuteekawo ensirifu ra o mu ki omukira kubanga eno ninayo yi butereevu wano ninakuwandiikawo ki ninakuwandiikawo ensirifu ra o ku okusera nolwokuba nti ninayo e butereevu ninakuwandiikayo ensirifu ra nolwekyobuloba owandiika nga weyambisa omutimbagano gwonna oba ku mikutu gy'amawulire oba emikutu gy'empuliziganya weegendereze okulaba nti owandiika olulimi olutuufu mu butuufu bwalwo tukyali ku nnyukuta ezo nti ennyukuta la tezikulemerwa nakinyindwa yonna singa ŋŋamba nti
lia chikolwe chia kulia nesi nganze mbade nkole chikolwe cho nandi gange ntindia wito kwa tegeneje nzijeda tukame eno teso wala kukule mberwa na chinyindwa na ejizalu kusamu na ejizala mwani da singa kampoche kula viko singa ngamanti soma mwimaze kolwe chikolwe cho nandi gange nsoma ngatadde weno na nejigata ke chikolwa ukula gati nze kolwe chikolwe cho neolo kumanti eno late kule mberwa na chinyindwa yo tujizalu kusa ni tujamani da singama ne chikolwa leta mwimaze kolwe chikolwe cho chokuleta njagamba ndeta ulokumanga nti eno la tesola kule mberwa na tuzalamu enyukuta da siyanga amanti tema bane chikolwa tema siyanga mbakole chikolwa echo njagamba ntema ntema olokubanga nti eno enyukuta yotta esobola okukulemberwa na kino ekikolwa kisigalayo netugamba ntema tukyali ku nyukuta eyo la nyukuta eno esobola kuwandiikibwa nga za nnabansasaana oba nga zigumidde buli wekiwandiika erina kuwandiikibwa emu yokka jukira twalabye ku nsirifu endala nti sa da ta osobola okuziwandiika nga ziri wamu ng'oziwandiika bbiri okugeza essomero neŋŋamba eddebe neŋŋamba ettama kyo kyempita okuggumira n'ennyukuta zino la ne ra tosobola kuziwandiika nga ziri wamu nga zigattiddwa n'olwekyo weegendereze nnyo ng'owandiika ennyukuta zino mu nkozesa yaazo entongole tubadde tutunuulira empandiika entongole mu lulimi oluganda kye tuyita standard orthography mu kuwandiika okwo tuyinamu amaloboozi abiri tuyina eddoboozi eriwangaala tuyina n'eddoboozi eriggumira okuwangaala n'okuggumira abamanyi bulungi ebyafaayo ekigambo ekyo ekyokukumira n'okuwangaala kyaleeta obuzibu wano okwakkana yali Bishop Pannington yattibwa naye nga kabaka mubaka bwe yali ategeeza kumuta naye abakisoma baakisoma nga bakkumiza ennyukuta ne balowooza nti abagambye mumutte ye yabagamba mumute n'olwekyo wegendereze ng'owandiika obubaka bw'otuusa eri abasomi bo n'abalabi bo buyinza okuba obw'enjawulo naye gwe n'otuusaayo obubaka bwa njawulo n'olwekyo nga tutunuulire okuwangaala n'okuggumira kyeki mu luganda ddi lwe tuwangaala ddi lwe tuggumira okuwangaala kulabirirwa kutya era osobola okwawulawo otya nti wano waliwo okuwangaala oba waliwo okuggumira tujja kusooka tunuulire okuwangaala okuwangaala kulagibwa n'empeerezi bbiri nagambye akabonero kano akava tuba tulaga nti vowel tusobola okuwangaala nga tusobola okweyambisa ensirifu emu n'empeerezi bbiri ne tuba nga tuwangadde okugeza abaana nkozesa ensirifu emu n'empeerezi bbiri mulimu okuwangaala tusobola okweyambisa ensirifu bbiri n'empeerezi bbiri nendaga okuwangaala okugeza ebbeere nsobola okweyambisa
Nati nyindwa na obama. Nenga tako ensirifu, nenga tako. Empele zibiri. Kukugeza. Emputa. Awawa waku wangara. Nsobolo kwe ambisa. Ensirifu biri. Nenga. Nsobolo kwe ambisa. Ensirifu biri. Nenga tako nampo wengwa ya obawa. Nempele zibiri. Biri, okugeza, egwagwa. Okona po, kuba, kuwangala. Nuno echo, wegendereze. Butiwa wawandike ekigambo, diro wangala. Iro wanga dembutufu wacho. Olusi, sobolo kuwangala nga mpanga za, nga meandiza ensirifu, nenda mpawa engwa. Nempeleze mu. Kigambo ne kiwanga naye nga tekiragiddwa na mpeerezi bbiri okugeza ekyoya. Ekigambo ekyo kiwangala naye tekiriimu mpeerezi bbiri. Tubali tulaba etteeka litunuulirwa nnampawengwa tugambye awo ne tusinziira okuwangala n'empeerezi emu nga tetuwangadde na mpeerezi bbiri. Tuyafunuulira ki ekireetawo okuwangala mu lulimi Oluganda. Kuyanzisa nyo, isomo lya olwaleero, naye njagala beeranga wetegereza nnyo engeri gy'okozesaamu olulimi Oluganda mu kuwogera ne mu kuluwandiika. Tova ku mutimbagano nga tusinziira wano Sunday School Zana nga tweyambisa enkola ey'omutimbagano tulabagane olungi.